Olikuwanda boyuji ateddu olunaku regulo Asiya ne Charles bawumiza comedy store nabyo mbikuletedde ne Don Asiya mu Uganda nga anyumya ennaku ye eyekomera mu Saudi. Yvonne na kankaka ye asazeewo sente ze yabba ewa Cephco bazikolemu pate nabyo mbikuletedde n'amalala agasinga kawo togasubu. Twebazaako mwamwe na basubscribers baffe mwena namwe mwena abalikinga video za fenti kyemukola ky'amaanyi nawe ate na subscribing nga tukusaba o subscribing. Pelene no video ka like wabato na jimpe ilanga titune na vida ba sponsor ba fe Hajat Kaloddo omlombi we duwa agamba go wena aina ebizibu ebyenja ulo jangu akulombele duwa oterere osobla nukumu kubilako kunamba ye area wansi. Uwamune ba biva organic health and natural products nga wanaba janjabisa obutonde emere omuddo uwamune bivala ilanga osobolo kubachali lako kumatabi gabwe agenja ulo obano ba kubilako kunamba yawe area wansi. Katuengeleo na maulide gafe atedu olunaku oregulo Charles ne Asiya chebekoze ku comedy store byo lyabadde sanyu jerere era nga basanyusiza bambi bafanzi baabwe era ngenda bakuwa nawe obeerabireko eggulo kye bakoze tumale tuyongereyo na maulide gaffe amalala agadon. Atebyo nga tubitadde ebbali wenjogerera essaawa zino ye Don Asiya musanyufu olw'ensonga yasobodde okutuuka ku airport n'ayita ku bannamawulire n'abantu abaali bamulinze obubi nnyo ku airport naye era ayongeddeko n'alojja ennaku gye yalabira mu makomera g'e Saudi gye yali ali nga akyali musibe era yeebaza Katonda okusobola okuyita ku bannamawulire abandi mutadde mu kamera ze Uganda kubanga ye agamba yali alabika bubi nnyo nga yomukimanyi nti ye mukyala wa bizigo ate nga we yali ng'akyali musibe ebizigo bye yali tabiina nange kamubawe mumwewulirireko nga ye bambi abyogera tumale tweyongereyo na mawulire gaffe amalala. Batugamba wakitiwala yakugamba mu Qur'ani nti omuntu yenna yenna akole ekintu ekibi in private Katonda amusonyiwa ate alimubiikirira teriyo omuntu alimuswaza. When I watched Adija Chikozi's video and then nezijukiramu engeri Katonda gyeyimukisaawo nga tegenda mawulira nsaawo kamu I was so good. You are always there for your people. I don't know what I was saying.
Ate byo nga tubitadde ebbali ddwo olunaku lw'eggulo Cephco yagenze n'awandiika ku Facebook page ye n'agamba nti ye Yvonne nakankaka sente ze bali basevinzeewo bonna ne Joe ye yazikwata n'azibba era ye n'azeddiza. Naye ekyo kigambibwa nti te Yvonne abbye ye yasazeewo zikolamu surprise parties na kunyumira bulamu alabikiddwako nga ye anyumirwa sente. Mwe baleke kumira ku Wonderboy UG, tubagala nnyo, Omukama abatukuumire. I'm luckily not waiting for you here. It's time for number. Whoa. Guess what? It's time for her. We shall let you fall.